Alright, Hit Uganda, thank you so much for watching yonna gye musinzira okuba nti mutulaba mwebale nnyo mwebalire ddala bitambula bitya bigenda bitya tuyingira weekend lunaku lwa kutaano Alon Bobo mu kamera mbabuzaako neera ino gye musinzira okutulaba abali mu America abali mu Asia UAE, Oman, Bahrain n'abalala abali South Africa, Europe wonna mwebale nnyo okuba nti mutuweereza nsooka n'okutumira ku omulongo waswa Nsubuga okuva Lweza Mukono webale nnyo mulongo gy'otuusaako engalo webale kujjanjaba balwadde omulongo waswa Nsubuga akola ku bizibu bingi business tezitambula omukyala tatereera ayuugayuuga naawe omusajja emmundu ne bwe bayagwamu amasasi asobola okutereereza ddala n'obanga magazine ejjulira ddala ebintu ebirala bingi nnyo byakwasaganya bw'obanga omwetaazi osobola omukubirako omulongo waswa Nsubuga okuva Mukono naye nga bw'oba omwagadde osobola omukubira n'omubuuzaako ne bw'oba tolina kizibu naye ng'olina just kwebuuzaako omukubirako ne mwogerako musajja muntu mulamu nnyo osobola omukubira ku ssimu 0759693988 okukudiramuko enamba ye y'essimu eri 0759693988 omulongo waswa Nsubuga Mukono Lweza ebizibu ebyo byonna byenjogedde n'ebirala byonna oyinza n'okuba n'ebizibu ebirala bingi ebikusoomooza mu bulamu omukubirako essimu n'omubuuza nti omulongo olina solution ya kino nakiri era ajja kuba nga akubuulira ekiddako. Alright, hawenye tugenda kubanga tutandiikira ku mukulu Abitex olukuŋŋaana lw'abadde ategese olw'abategesi b'ebivulu n'abayimbi. Olukuŋŋaana luno lubadde lulina okubeera ku kalenda hotel Makinge. Tukeddewo na wanca ne tulaba embeera nga bweyimiridde naye tugenze okutuukawo nga obusajja bwa poliisi we buli basazeeko ddaawo embeera so abantu bangi ababadde basuubira okujja mu lukiiko luno oba olukuŋŋaana tebalabiseeko wabula ng'abantu bangi nnyo abalala bazze ne babaako bye boogera newankubadde we bajjidde kalenda poliisi ebadde emaze okugisalako nga ne geeti bagiggadde mu bano mwe mubadde ne MP wa Makinge East Alan Sewanyana wabaddewo omuyimbi yazaayo emmundu ku ggombolola wabaddewo abantu abalala bangi wabaddewo manager wa Spice Dine naye ayitiddewoko omuyimbi Stabu wa Natolo naye abaddewo n'abantu abalala bangi ne bawa endowooza zaabwe lwaki bo ng'abayimbi babasibidde ewaka business eddala bagamba baziggudde naye bo bakyali waka kibanyigiriza ng'abantu kuba nabo bagamba balina abaana balina famire balina abantu be balabirira ng'abantu abategesi b'ebivu and so on. So njagala nkutuuseeko ebibaddeyo ani ayogedde ki obeere ng'ofuna ebisingakawo mbagala nnyo baganda bange what the XP is my name sooka owuliriza ebibaddeyo mbagala nnyo. Funga, cross, enough. Funga, cross. Good. There is nothing happening here. Whatever should be happening here, go and tell your event guys to go and get clearance. On that juncture, I request you surpass and leave. Okay? Can we leave? That is the manager of the premises will give you more details. Let's leave. Can we leave? I've already told you there's nothing going on here. You get it? So you better vacate the place. They talked to us and then we requested for the clearance from the police and that was it. And that's why they're not even here. So I'm wondering why are you here now? If I may ask, why are you here? Let's surpass. That's your thinking. malaria n'ebirwadde ebirala ne kansa nabyo kirwadde okikumbira nti engeri ate gyetukola ki tusobola okubeera nakyo nga twambala masiki eno nga bwogiraba
abantu keeping a social distance n'ebintu ebirala badde tuze kwogeramu so kati mbeera yeyo omusajja bwasazeeko mu bulama butujoze nnyo naye era nga kyekinyo ababuuza olukuŋŋaana bennyini sinnabalaba emitwe emikulu gyebantubuulire banje twagobere yamanti sinnamulabako n'abalala nga bwe babadde naye nze ndi redi kuba guno mulimu gwange mwana tojja kundabadde nga nwanirira bakeedi oba bamulimu mulala sofukosi nina kulwanirira amasomero waliwo yagamba mwami Gasimba yagamba basoke balinga abatamiivu baffe bali baana bato kitegeeza kuba abanoonya sente kubawa tegeeza embeera yeeyo naye ngera kijja genda lemeza tezigenda kudduka ngenda beerawo se abayimbi baga bapromota abalawe banajja sewa mwogereko eggwanga olukuŋŋaana balusazizaamu tetulina kyakukola naye katugira tubeerawo abakulembeze bano baliwo abali mu kivu kino abakulembeze katubalinde sagala kwetunyigiriza sasa gesa mu kitundu kyo wano wamala mugenda ne muyingira nga batujoga nalinga nyimba yemba batikati bampa ekumi olwaleero Museveni bwagamba nti akugati walinda akawunge atunule nooyo nakuyimbe mu buyimba lwekuba akapeera katiwa pawa naye batutuukirire nakwediwa ekigogo matukawa naye nina mukyala abaana aba basatu basingako yadde kukukula ate nemmere tebagikula nategeddeko nti ngenda meeting wano kale naye kati simanyi lwaki temukola ki temuyingira ekisinga obukulu kiri ekintu tifegamba kiseerakulaba nti tutegeeza gavumenti gavumenti obulwadde bweyogerako buyinza okuba mu Amerika gyebuli ne mu nsi yonna tubuulira gyebuli naye tetulowooza nti atlist yalibadde ekkiriza abantu abamu okusobola okweyiriza sente zaabwe mu ngeri yaabwe kubanga omuyimbi asobola okuyimbira wonna waaba asobola okukola ki n'ekyokubiri ebibiina ebigabi by'obuyambi byatuwa ssente ng'eggwanga nga mubimu ku bitundu oba ebibinja ebirina okuyambibwako birina kuba ebibinja kati nga bino ebyabayimbi kubanga tumanyi bulungi nti emirimu gyabwe gyakosebwa omuyimbi alina kuyimbira mu fiyeta mu bisaawe mu zihoolo ezikuŋŋaaniramu abantu ebisaawo obiggadde hoolo oziggadde abayimbi n'obagalawo so tulowooza nti mukulu pulezidenti nga bwe tugamba nti olina okuba ng'owuliriza abantu bano mu ggwanga yonna walibadde abayimbi nabo mubawa kasente bakwateyo kasente temubba mwekka abasajja abali mu gavumenti abakutte sente zino eza covid temuzitwala mwekka palamenti twabawa sente twabawa sente ebbiliyoni eziri mu 419 tulowooza biliyoni 419 musobola okujjako sente zonna zemusobodde ne muwa ekibiira ekikulukanya abayimbi ne basobola okufuna sente ne beerabirira mu maka gaabwe abayimbi nagwo mulimu
era kyenjagala okutegeeza gavumenti olwaleero meeting eno ebadde egenda okubeerayo gavumenti gyeyagadde okusuula oba okuyimiriza ffe kulwafe abamu tulowooza nti byali balese abayimbi nabo ne beetereeza ne beetunulamu ne balaba engeri gye bayinza okuba omulanga okulaba nga bafuna obuyambi ebibiina ebigabi by'obuyambi byebiri ebisobola okuyamba abayimbi naye nga bebavaayo n'eddoboozi erimu basobola okufuna ssente ezo kati bwebalemesa okutuula mu lukiiko lwe babadde bagenda okutuulamu baba tebagenda kufuna nga bwolaba pulezidenti lwotuula ne kabineeti zo ne muteesa n'abayimbi basobola okutuula nabo ne bateesa so baleke basobole okuyiiya engeri gye bagenda okufunamu ssente ensi yonna yakitegedde nti temuli willing kugulawo ggwanga emyezi egijja kumpi 10 kati olowooza ababadde bayimba nga bafunamu ssente banaaweerera muki abaana baabwe ssente banaazijjawa banaalyawa abamu baabano basibe n'ensonga y'ebyokulonda batunyigiriza nnyo kati genda kulonda ntya ekyo tujja kyogerako naye olwaleero tuze kwogera ku nsonga y'abayimbi so ndowooza nti ekyo kyalibadde kintu kyangu nnyo netwogera abakulu mbeera yabwe nga weetegekategeka kikiwadde wali azze kola lutalo tuze kwogereganya tumanye olowooza nti poliisi bebakulembeze bokka abakabakase era olabye mbadde mpitawo abantu tebandajanira genda beesoma so bwenzitegeera nabo banakufula ebizibu ate byebiba balina olukiiko olubafuga mutuule mulabe mu dizayini bayinza okusisiikanira bannaabwe kubanga era mumanyi bulungi nti miitingi ezimu babadde bazikola gavumenti ebadde etuuza miitingi nammwe mwenyini mutuuza miitingi na poliisi era nammwe wano muliwo mu mbeera gye mulabanga so mutuule nabo webukulembeze so kujjanga poliisi buli kaseera kifuba n'oteekawo ekifuba abantu balina wadde ejjiire wadde so mukakkane mutuule n'abasajja mulabe nga bitambula kalenda kifo kigazi musobola obagamba mwewa amabanga mita 22 ne bateesa ne bamala ne bavaawo ne basobola okulabira obulamu bwabo naawe bw'osasulwa bo tebafuna wabiki siweki so muba kukwatagane siweki Simbadde nze kumanya kigenda mu maaso kuba embeera si nnungi. So kyamanyi buli muntu alina okunoonya kati ffenna tunoonya kumanya kigenda mu maaso. Lwakuba tebatutukiriza kuyingira simanyi lwaki batugambye simanyi kiri munda kyekisinza obwonyi batatu.
kale njagala nyumba nyekiri munda nekigenda maaso kyekiddako tuddamu byekola kyemanyi buli muntu saawa emukyala galina kyala kuba covid twayize omweduuma okuteekako masiki kunaba mu ngalo kati covid bw'atabweyo covid bw'atabweyo ngaomulwadde obulala kitegeeza tugenda kubeera mu nju Kabowa nammwe abayimbi temugamba music asinga amasomero kozi n'amasomero tebannagakula nze nga nze neeyogerako nga nti kitegeera kyokuyimba bwekuba kuyambaze n'abaana bange bakati bali tebasoma okitegeera so byonna tubyetaaga kuba nzanoonya ssente abaana bagende okusomera mba sirina ssente abaana tebagenda kusoma bwemba sikoze abaana tebagenda kusoma buli muntu saawe neyeetaaga kukola covid tumutegedde obedde bwali kyetumanyi lwagenda kuggwa bwanaamala emyaka nebakumi nga tubeera mu nju twagala kuddayo kukola tetwagala kuddayo Era kyendikose nkwingira jamaa kimbia tu so bapromota bo bibategese omukolo guno nga balina obutali bumatevu kubanga libamaze nga tebakolaki nga tebakola naye ffe abamu kati nganze mbadde nze kwogerera bakubi babivuga nze ndi mukubi wa kivuga mu Uganda era twakola ekibiina kyaffe ky'abakubi bivuga tulina sako gye twakola nga tulina obutali bumatevu naffe sako yaffe nga twagala okutegeeza bikikwatako naffe gye tukola ki gye tuli olw'ensonga nti abayimbi bakola ebyabwe beefaako bokka ng'abayimbi beefaako bokka bapromota beefaako ffe abakubi ab'ekivuga ne batuleka wansi waliwo emmere twadde mu mbeera eya kalantiini emmere yajja ffe abakubi ebivuga sitwagifunako kati sawa zino emikolo egy'okutegeka lisiti zigenze mbajeno beetaaga ku buyambi ffe situbimanyi wabula bo bafunamu nga bo bapromota n'abayimbi naye ffe ab'ebivuga ate ababakubira ebivuga bemulaba eri mu background abakwata ebidongo jazz biki ffe tulina kyetumanyi
twekanga bwekanzi nti bagundi babawadde obuwumbi bwa ssente bagundi babawadde bino naye nga ffe situlina kitukola ki kitumanyi yensonga lwaki nange nzize wano nga njagala kulaba bannaffe abategese omukolo guno kubabuuza nti lwaki ffe naffe mutulekanga emabega ne mutatusika tutegeeza nti naffe tubeereko obulungi nga mmwe. Nze amanya nze Sseutega Stone. Batuyitiddwa tulabe nti nno batuula bazeewo batya abayimbi bakola ki bayimbira naye olw'ensonga ya security ne batuga nti kati ssaawa zino olukiiko terukola ki teruliiwo ng'ate naffe tulina okugondera security kuba security weetaba teri kibaawo naye ffe tuli bayimbi twalabye ekirango ku TV mwami Abitex ne Mbajjo ne batuyita tujje wano eno tubeeko oba oli awo kyetukubira naye olwa security egambye teri kiyina genda mu maaso ate nga security tugirespectinga nnyo kyekyange olimba kadongo nga musician sikitegeera kadongo kamuke kubanga namatova irimu ayimba engoma eŋŋanda n'ayimba nebandi kyebayita kadongo kamu ne bandi amanya What the ETV Uganda. Se bakwati basazizaamu mitingi yaffe ne tetubadde bamenyi b'amateeka bakubya bateesa ku bintu naye nga bagobya ofisa batizitugobamu naffe tuli mubagoba mu ofisa naffe kuba buli muntu beerwanako lwabwe boda beerwanako lwabwe bayimbi beerwanako lwabwe emmondo ziza kugomba ate nga batugobaganya kale n'olwekyo mbabuulira abayimbi bate emirimu gyange batadde egyabalala kiki ekiddawo kaziwekapo ekiddako bajja kiteeka kuba ne bano baganda baffe batugobaganya bo bali ku mulimu gwabwe bo bakole aba basasula omwezi buli mwezi kaziwekapo obeerawo otya katonda yamanyi kuba tetukyakola naye bate emirimu gyaffe nga batejabala kuba akendi zijjudde biki bijjudde obutale bujjudde ate kakati tetulowoozaako balowooza tukole ki bate emirimu gyaffe nabo baganda baffe kuba muli wa poliisi ali mukola mulimu gwe era buli musala gujja naye naye singa bamuyimiriza singa takusinga naye yekalakaasa tetujja kwekalakaasa tuzepakulya kuteesa ku nkola ya mulimu gwaffe kyoga bwe ngenda mulabonita oba bwe ngenda ku Bati Valley simanya nti social distance wano kutuleko akatebe katulako omuntu ze nsonga social distance erina okukolebwa ne musenta batuleke tukole naye nga ne palamenti etegeere kuba balowooza ku mulimu gwabwe naye naffe tujja bagoba mirimu gyabwe singa tebaate mulimu gwaffe byebyange abamawulire
Okay, you account for your attendance. You might be able to see it.